Kale, nkulamusizako gobe nagenda maso n'okubanga otugoberera agange nze waso Emmanuel nsubira mu bulungi. Program ekutuusibwa ko Biva Organic Access Building Lubaga Road. Omusawo omukugu omutendeke ajja kukuyamba ku nsonga z'obujjanjabi. Do a consultation with Dr. Biva Ssenjobe. Gendayo omugane blood siri bulungi, omusawo ajja kukolako. Buli ndwadde yonna ennamba yakuscreen yo gye mulaba kerika ekigambo Biva. Ate mwe abagala okugenda ebweru ng'oyagala kuyita amakuba matuufu n'okumanya wa w'otuukira, nkonsaltinga ako nkubire essimu nja kuba nkubuulira ekiddako. Ayagala okuyambibwa emiti okugenda ebweru passport ebyo gwe nkoonaako essimu yange eri awo ku mukono guno nayo. Kale katandikire ku nsonga z'omukulu olunaku lwaleero. Mbadde ndyawo ne gayitinga n'ama news ezi nga mukwano gwammwe yeeyita taata wa Museveni amanyikiddwa nga omukulu Simpoke Uganda bamulidde. Ono full figure ajja kusiba buli muntu yenna naye kale no problem. So omukulu ono zigenza okwera saba nga ttaana awo nnya nga nfuna information esaasaana nti Simpoke Uganda asibiddwa. Simpoke ye mukulu nabadde ajja ayitaayitamu ng'ajja atugamba nti aina omwana we mufulu figa era nga agamba nti abangi omwana we mufulu figa. Nsaba Ediga Wycliffe akazanyire mu kaclip n'ekwa bakasekendi 10 oba 2 owulireko ko ku Simpoke nga abangi omwana. Simpoke nzireko ku kibuzo kyange, lwaki oyagala okunonya fulu figa obulamu? Abutya nze fulu figa simunonira bulamu wabula omwana gwe namuzaalamu oluva lutandika okulagana mu nsonga za business. Mu kutwala business gyali n'ateekawo eyo embeera byonna bye yasuubiza okukola ne bigaana. Kati nze ne ngamba kiri we kibeera kigaanye okuntuusa gye yalina okuntuusa ku mulimu gwe twaliko ogwa pulezidenti okunoonya akalulu k'omukulembeze w'eggwanga. We kiba kyagaana ate sisobola lemererwa kugyayo musaayi gwange akkirize eggwanga litegeere ekituufu kino kigenda myaka egi. Ekibuzo kimu, fulu figa atandika atya okugaana okuwa obukwakkulizo? Era bukwakkulizo ki bwe yakuwa? Ani kati gwe mutwalira ennyimba ezo zaali bbiri nga za kunoonya kalulu n'azisima omulimu n'agukkiriza n'agamba nze okutuusewa omukulembeze oyina tulina sooka ate kwegatta nze naye. Mu byonna byonna temwalina opusoni ndala yonna n'okugyako ekyera? Ate waliwo ki? Nze nali siina ssente nti ŋŋenda musasula nti ŋŋende naye mu looji oba ŋŋende naye wa, kuba nze ekigendererwa kyange tekyali kyakwagala fulu figa. Nali ntute muziki wange era singa nasanga nga nfunye nali obulamu bwange yabwonoona oledi. Simpoke gwe tononye bubwe? Obulamu bwe mbwonoonye kimba omwana gw'alina amulemedde omusaayi gwange. Kati ye lwaki yeewakana ateekawo mbeera yakwagala kunzita agamba agenda kukozesa ba SFC nzimanyaga amagye gakuuma muzeya. Yeyo interview gye nakola ne Simpoke ezimu ku zinakola naye mukolako interview bbiri zokka era nga nze interview ze nakola nazijja kubaasa okukuzikola. Simpoke abadde ku media for almost a year ng'agamba nti abanja omwana wa fulu figa. Fulu figa azaala omwana omwaka oguwedde era omwana wa fulu figa ali mwaka gumu n'emyezi ndowooza kati. So Simpoke akleminga agamba nti omwana we era agamba alina okuteeka obulabirizi ku mwana oyo kyekiwadde nga kimulwanya ebbanga lino lyonna ng'agenda ayomba agenda ayogera buli wamu womanyi n'atuukako ne wa minisita paka ku kkooti nti akleminga omwana era baagala DNA. Na meetinga Simpoke nampa interview ntunyumya nga nvubuka mumalirivu nga kakasa omwana wira nga yamwagala. Bwe twavaawo interview yange ey'okubiri ne Simpoke namusisinkana namwesisinkana ku poliisi kuba yangamba ngenda ku poliisi ekawempe kuloopa musango konze musango kinti ng'agamba mbu fulu figa mutiisatiisa okumutuusaako obulabe sima bu droni bumunoonya bikibiki yabayogerako ebigambo bingi era bw'atyo namwerekera ku poliisi namusanga wali wansi nenge nenge alaye byagenda okukola era momenti eri nga tuli ku poliisi I think Wycliffe agikuyisizaamuko mugiraba atheni katuwulireko ko ne ku bimu byayogera nga tuvudde ku poliisi nakiki yali akleiminga. Mulaba bulungi nnyo ebigambo byayogera biddamu ki? Yagamba mu njogera ye yakkiriza okukola gundi DNA naye alina ekigambo kye yateekawo mbu tantiisatiisangako era n'agamba Bannayuganda nti wembeera nnyina obujulizi obulaga nti yali antiisizzaako nkole ki? Obugyeyo
olwalero bwe binkezeza ku police ne reporting eba penego ni difference njifuni era yensonga zindiko muganda ku machaga lero okedde ku police yekawembe police yekawembe gambye ki police yekawembe esindise ku CPS CPS yebe yingizo ogundi omusango ogwo kubanga CPS etwala ebitundu bikibi nene mu Kampala etwala machindi full figure jali jabera etwala ne wange jembere ekawanda matunga Wotogera bovano dawa Bwemva wane sawa zino ngenda ku CPS era ebiddirira mugenda kuwa mu wirala na Uganda n'obujulizi bonna ngenda ku bagenda kuba babubatuusaako bulungi ngenda bukuwa obujulizi ngenda bukuwa n'ebintu ebimu byazi okulaga nti nno full figure akulagana naye kanjije obumu ku bwama bwennyina obumu ku byo nga naye ebirala nyina bingi ku bantu abamu baayogerako nga bamanyi mikwano gye abamu baatyoboola mu kyama bino nze mbiyina nzekka olw'ensonga mbiira nabo yabadde ani abazze bakwogerako yabadde Balamu mu mbeera ya Balamu Balamu simunenya ye simunenya ku kye yayogedde kyemunenyamu ekintu kimu nti asikaza ku ki Kusaidia. Nze simanyi mbiranyi zaabwe. Yavuddeyo ku TV ezimu era n'ayogera. N'ateekawo embeera ey'obukambwe n'agamba tugenda genda akavubuka. Bakayita kavubuka. Nima ndi muvubuka. Babambise kavubuka nze siina buzibu. Kasita obeera kyonvumye tekigenda kunjigyawo. Nze sifaayo. Yagambye akavubuka ako tugenda kasiba biki biki we tuzuula tugenda mu sene za DNA agenda ziteekamu nga ozisa busungu. N'agamba lwaki luli tebavaayo? N'agamba mbu simanya DNA bw'evaayo nga omwana si wange bagenda kunsiba n'ebisumuzo babisuule mu ki? Mutoyi oba mu nnyanja. Nange ne nvaayo ku kyennyongera ku ekyo. Bagamba omwana bw'avaayo nga wange kigenda beera kitya? Ekyo kye nsaba mukulu Balamu otereezeemu ne mukwano gwo. Zisaza musango. Akukula lyeka katini keka polisi kati simpoke wetupa ku polisi natuza simpoke ng'omulenzi omuto in fact wetupa ku polisi awo na continue nga namugamba gende ku CPS era namugobirira paka ku CPS ndabe kyagenda okukolayo namala obudde obwerawo nga ali ku polisi ku CPS nga mulaba akulembirira ebintu byayogera kino ayogera kiri saamanya byavaayo lwaki namulekayo ku poliisi ngaayogera ebintu bye bwe twavaayo ne mubuuza obuvuddeyo nti oluvannyuma akawungeezeeyo ng'obudde bugenderedde nakubira simpoke essimu nze kennyini namugaba simpoke kiki ekikutta nangamba zinjagala mwana wange nemugamba omwana wo omwagala nti tolina busobozi bulabirira mwana oyo ate mu mikono gya maama we mwali maama wali bulungi tali bubi lwaki simpoke tokiwaddeemu budde omwana onaakula kale katugambe wuwo lwaki tomuleka naakulira mikono gya maama we kuba maama we mugagga ayinza okuba si mugagga naye ayinamu obusobozi obuyamba omwana we n'abeerawo simpoke kyavanga amanzi obanga ezenyina omulabirira waakiri ananywa ku mazzi genyweddeko analya ku mmere enkalu gye ndiddeko nemugaba simpoke lyale oli mwetegefu n'ebyo ebinaavaamu ng'ogenze ku poliisi nangamba ndi mwetegefu era Allah y'amanyi bwe yajuliza nemugaba simpoke oli muvubuka muto olambe obugenda kwonooneka those were my words nga njogera ne simpoke nemugaba wandibadde weesonyiwa full figure bw'abadde ali omwana wo nga bw'ogamba bw'alikula ali kunoonya simpoke n'angamaza omwana wange mwagala fe owaffe omusaayi gwaffe teguzaawo omusaayi gwaffe tegukulira bwe omusaayi gwaffe tegukola ki awulira ebintu ebyo naye nga sinaba kugenda wala simpoke mu mboozi ye namubuuza asisinkana ta full figure simpoke n'angamba baakola ennyimba dakika yali anoonya Museveni omanyi ebiseera bya 2020 mugumu wano buli muntu yali muferi ng'agamba 2022 nga tuyingira 2022 mugumu eyo wano buli muntu yali muferi ng'agamba asobola okutuusa pulezidenti gwali mulembe gw'okulaba mukulembeza ggwanga
Simboko yemuko abavayo mbu nanonya full figure okusabwa agamba full figure na mugamba nja kutusiwa mukulembeze era okusabufuku fwempoke bwagamba baamaliriza ebintu byabwe nga basazeewo bakole nyimba ezimu kunyimba zo bago kirifazina yani zwada zituzanyira muko ne tuulira kunyimba zana zuri akinyimba zilinga satu bogoze funye ziteke wata zifunye nga tugenda maso simpoke eno ye wina eno ye wina tujongele NLM tujongele movement tujongele NLM tujongele movement ti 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 kinga ma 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 kinga tujongele NLM tujongele movement tujongele NLM tujongele movement ti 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 kinga ma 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 kinga chinga chocha kole bilunji na fetulaba waliwe biliwe bitaliwo na mwemulaba abachala bekolela ebirunji bafuna abami tukola edembe twafuna namwe yababula mugire mudewaka ebirunji bibino tujongele NLM tujongele movement tujongele NLM tujongele movement ti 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 kinga ma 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 kinga tujongele NLM tujongele movement tujongele NLM tujongele movement ti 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 kinga ma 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 kinga tulite bateleza ne kuchalo jensula engudo zakolwa byentambula byatelela enyumba zizino ensisira twaziwona amasanyalaza ago twafuna ne mubyalo gabuna emirimu tukola ebitundu bikula namweyo mulaba namweyo mulaba tujongele NLM tujongele movement tujongele NLM tujongele movement ti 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 kinga ma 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 kinga tujongele NLM tujongele movement tujongele NLM tujongele movement ti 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 kinga ma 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 kinga tujongele NLM tujongele NLM abe noneli abe yonenu abe noneli tujongele NLM tujongele NLM abe yonenu abe noneli abe noneyo tujongele NLM tujongele NLM abe no isula isula Isura Isura Simpoke tulijawalingono tulijawalinga mzee tulijawalinga mseve tulijawalinga yowe sibawulira sibawulira tulijawalingono tulijawalinga mzee tulijawalinga mseve tulijawalinga yowe Siwaulira, siwaulira. Merabide je yatandikira, binji bye yalwanyisa, yajisanga wasitala, bambi nalwanyisa. Ayagala yongela yongele kwe kutuka wano. Ayagala yongele kubye milimu, jive minji tala. Ngabagende bulaya tebachakenda. Ngensendala zezije yukando kukubecheyo. Tulijawalingono tulijawalinga mzee tulijawalinga mseve tulijawalinga yowe sibawulira sibawulira tulijawalingono tulijawalinga mzee tulijawalinga mseve tulijawalinga yowe sibawulira sibawulira tukulembezanye bichamu ebitini Netuela bile bilunje binji Omusajja alimye ngudo Zata nabaye nteka teka Malwa lila tade yedagala Chitagisa mogelalete Yemiso mavi tade kesila
katulondo no nondo no londo no nondo no londo no nondo no londo no sibawulira Tatuela vite mama singa tata koja londono jaja nawe baba nawe londono tulijawalinga mzei tulijawalinga mseveni tulijawalinga yowe sibawulira bela vite je yatandikira Binji bia ya luanyisa Ya jisanga wasitala Bambi na luanyisa Ayaka la yongele kwe kutuka wano Bwema tuwa kule nyimba Ezitaba kunje za agenda Elapu nambuza msepe mamula bananga msepe nisambula ba Simpo kena kathiri zanga agama Anti ye Full figure buya mtu usa Mbibatu kakubio kore nyimba mbu ya muza mbidara Elana maliza nga muza mbidara chukuru jitwe chukuru Okakana mbu nga afunyo lobutewe Elana simpoka alumiriza agamba Tifurufige ya mbu gama ndi alumutelu wani Wa simpoke Elana simpoke ya tugamba ndi Ye basura nga na mroji ni furufige Those are simpoke's words Kakati Simpoke ya vela kumukomele banga. Nambuza chacha nje kusibiza. Nangamba ina abantu bya kubira matafari. Bia ino kubira matafari. Mamu wa sendiza matafari. Nataka kuba. Nazi kula mnyimba. Ate nyimba nisitake na M7. Namali zanga afiri dua. Benatula nembilo oza ako. Nengamu mvuko no wena chabanja full figure. HD Beyond. Mwana. Ngasase wako zisoo mwana. Agusee bibie. Oba aluo abalwanyisa full figure abakozesa simple k bina gari ibuzo binyebo zango omuntu kati tukoma oku simu jina kubira simple k ne kubira simple k ne mugamba simple k oyagala obulamu nti mbwagala ne muga kyogamba gwe asoso kuzala omwana nakulira mikono ekitali gya bazadde be nasirika ne mugamba okimanyi ti ne kenzo Yakera kumachana azalo mwana we gakenza ina sente rema namu mumma kati kugwani nanga mazo wange nyino kubira naye inokola chi nemuga simpoke ruachi tobadde muntu mukuru noleko mwana na abira mbulamu oluchi kwa simpoke namu zokola mulimuchi ngatakola nembuza lwachi tokola nangamba ndi abantu bamwa milimu buli watu kaba mbaina kufanike bamula bilamu Nimu karunula video tu mwena karuswa na kula. Nimu kwa mwena mwereke. Kusimu. Nimu kwa simpo kere kumwana. Avele mikono jama mawe. Wala uwo. Omwane wali kula wale mkudiza. Nangamba zenchage na maso njagala mwana wange. Paka wali mwopa. Nimu kwa amba full figure akirizo genda kudieni. Na yesi siri wakuba wa mzala muo mwana. Oba siri wakuba ya gara kuprovingansi. Siri wakuba wa mzala muo mwana. Kuweba baga mbo genda mdieni chile gezo mtu weba kana ye. Nemu gamba full figure akirizo genda mdieni Na ye cha mtu teyo. Kugenda kudisproving ansi. Era wana malo kudisproving ansi. Oja kumarida mkomira. Baja kusiba. Nangamba te baja kusiba. Nemu gamba simple ke ensisi nyaunga wajidaba. Enzonga zo wandizile se noziwo obudde simple ke yanyigira era agano okumpuliriza olwo era
naba kunezi audio ziyampa mbuzi yanyimyanga n'abantu be omwali babajjo n'abalala jja kuzizanya kutuwadizi nga mmaliriza mujja kubiwuliriza mpola mpola ediga jabiteekayo kale nno byebyo ebya simple ke bwe twogerera kati bamulidde ali munda awo muzungu agambye yakwalula ekoze ki ebyo esiridde oyo simple ke ayiribiza wano bannamawulire bangi abakoze emboozi ya simple ke nga babakwata baagala basiba fuluga nga baagala basiba okitegeera kati omuntu nga simple ke ajja claiming omanyi bannamawulire omulimu gwaffe ku hostinga ffe tuli ddoboozi lyabo bye tulowooza nti tebalina maloboozi oli bajja n'agamba nti muneyo mwana wange bla bla mwana wange kino siina justice mumpiseewo kwetuli seru sometimes tubayisaawo netulaba ekiddako kale Edgar teera y'abantu bagira balaba ensonga ezo katuzirekere poliisi nze waso Emmanuel wasize otya mukama wange badde nsaba wekiba kisoboka kisinkana embeeko tubeeko engeri gye twogera ku nsonga yange ne fulu figo mpe ku magezi ebwe bibyo byakupanga bukastori yasooka bagipanganye masembe nedda olaba mukulu bajjo oyo masembe nze sigenda sipangangako gundi na masembe masembe nagenda okugenda ku gundi kubukedde nga tukwatagana ne fulu figa lwakuba nti abantu baali tebakimanyi omwana owo yaddalaw wallahi mukulu bajjo siri mu bubadi nti ye kennyini yayogera ebigambo bye yali nga tayagala kamera ate nga tayagala kugamba muntu yenna bingi byena nze nali mbala ebintu nalina missioni zange bbiri otandika okukolagana ne fulu figa kiregera nalina pulaani nalina music n'enjigi ewa fulu figa naye alina embeera gye yanteekamu ne tutandika okukwatagana nze okuva 2019 ng'agenda ayingirira okuggwako mbadde nsaba tusisinkane tuleme kwogerera ku simu lwaka kutima olina ate kubyoyogera kusimalaga kusisinkana matonga kafiza kubanganabikinambeeko omwana onayesobolerakiaakito anti ye kennyini olaba yalinga tayagala nze nali sobola siwukampisa kwata gundi simu kuba mukuba fulu figa nga takyagala ekyo nakukanyuga muswaze ng'abakyala abalala be baziba bakola nga ba desire baani yalinga tayagala kamera tayagala bifaananyi tino nga yekweka hello ogambye yalinga takolaki yalinga tayagala muswaza ng'era nkweka nga tayagala nakajja mumawulire naye nga nali mabega nga ye kennyini era yaŋŋamba toyogeranga ekintu kyonna ye mu luvannyuma lw'okuntekako akazito nange neŋŋamba okozebwa oti kaŋŋende mu bantu bannyambe nsobole ofuna obwenkanya wakati wange naawe nagamba wabeera yeewakana nze nzikiriza mu mateeka we tugenda ku DNA ng'omwana si wange akole ekyakola.